kubawe mirimu asinziro kunaba because value ya mweye yo jemu ateka umwe ngaba tuuze temufude yo kwe challenging ku raising a value ya mwe omu China yaleta company mchitunu cha buli unaku wapa wasiringi bitano temufude yo na kwa gamba kuda muku negotiating abuto oba kwe kubira nduru value ya bitano dala. Ebyo bya bintu bya njagala okubuuza oyo ye value gwe tulimu bye tugezaako ebyo tunuulira ebyenjawulo we njagala osinga okwetereereza ku Facebook tuzzeeyo tuli live awe njagala okubuuliza muganda wange tuddemu twebuuza ekibuuzo ekyo nti gwe awo w'otuuse. What is the value addition do you have to life? Kubantu abenje wulo. Bichibi, njagala otandike gwe okwebuuza. Amaanyi go. Obudde bwo. Skills set. Ebintu bye weewaayo n'ogenda n'osoma mu masomero. N'engeri gye bali mu kw'exploitinga mu awantu w'owangaalira. Is that all that you can offer? Really? Era basobola kusasula ssente ezo obutamanya muwendo gwo obutamanya kiki kyoyongera ku bantu bano yensonga lwaki bakusasula obusente sente yensonga lwaki bakuwa kwa gamba bakuwa ebintu mu ngeri bo gye balaba kwa gamba eye mumala todibuuda nnyo jamusi temumuwa nnyo abantu bakumanyira n'okumanyira because you don't know your worth, because you don't know your value. Abantu omusala gwe bagenda okuwa babeera obubeeza nga naye mwenkuwa emitwalo ekumi oyita kwe gamba tebaagala nakuwa your value baagala oyite mu buyisi so they just want you to survive but not to earn and save. No, bakuwa kuyita mu buyisi bwe tumuwe kumi ayita aina nyo chamanyi chagenda tuongerako. So obulambo ba butambuliza wa tena we nokiriza butambulirawo nga tebikuwa makuru. Are you that desperate? Abantu ba wansi twaktinga nyo mu ngeri eri desperate awo ne balyoka batu bagamba ne balyoka batu batuweula oli abeera na bubeeza eyo n'agamba tekyo tekigenda tumenya nnyo tugenda kikola bwetu ne bwetuti naye nga kigenda kukolera ki bakufutyanse enfunda nnyingi olw'ensonga gwe ng'omuntu tomanyi worthness yo. It's that simple. It is that simple. Abamu muli mu ddungu mwagende yokola sente naye engeri abasajja bano gye babako gye babayisaamu n'engeri gye bakolamu ebintu bye bakola babikola olw'ensonga temumanyi value yammwe ate temulina solida kati ebintu bye mukola biri awo matankane tomanyi wathyo ebintu byokola tebiri guided by principles. Buli kaseera ogamba kimu bamwandi nyongeddemu ettaano towadde ensonga lwaki bandikwongeddemu ettaano byokola ng'omuntu wa wansi tebibawa nsonga lwaki bakwongeramu. So can you find your value? Leero njagala wetunuulire ogambe nteekwa okunoonya value yange ŋŋenda kukola ki ŋŋenda kuddayo mbeeko byensoma ŋŋenda kubaako emitendera gye nteekawo egy'enjawulo nga kwe gamba omuntu tamala gampitako buyisi module eyo. No, someone must go through these values ndyoke nkole omulimu ogwo. Ekyamazima abantu ba wansi tukoze mwaka ku mwaka naye nga tolina ky'olaga gemazima ng'okoze mwaka ku mwaka naye nga bakubuuza emyaka etaano gy'omaze ng'okola ekyamazima ng'obadde olya buli na kwambala nga tolina ky'okoze because you don't know your worth. So bakusasudde nga busente nga you're just surviving, you're not earning.
njagala nkutegeze nti leero bw'obanga tolina ssente kwe gamba zogamba nti zino zimala okukola ebintu bino n'obeera ng'osurvivinze ate n'osevingako muganda wange njagala nkutegeze you're being exploited because you don't know your value, you don't know your worth. Tomanyi value yo kati awo tulinawo obuzibu fenga abantu ba wansi tuganyo kitegeera tuganyo kyandastandinga ate kiruma nnyo ngulaba omuntu wa wansi ng'ekyamazima mugezi ekyamazima alina ideas ennungi naye aganyo zitegeera lwaki ekisooka tawandiika awuliriza naye tawandiika bw'awandiika takola bw'aba waakukola asigala abyongerayo nja bikola luli kati tamanyi worthness ye n'omutunuulira n'onoonya awo omuyambira ekyamazima obwongo ne bwesiba n'omugamba tutandike empola and I want you to start slow tandika mpola ng'ogenda otegeera worthness yo tegeera value yo mu bantu b'owangala nabo mu mikwano gyo mu b'enganda zo ku mulimu gwo gy'okolera. Good morning Bukirwa Kaddu nkulengedde Bashila Esther Bentley nkulabye watuusedda tuli live ku Facebook abakomyewo ku Facebook njagala obbeebaza musigale nga musharing emboozi eno far and wide. What is your value? What's your worth? Ekyo njagala nkikubuuze gwe omukyala tunuulira balo weebuuze worth yeye eri wango gyeko okuzaalamu abaana kyanjawulo ki kyagatta ku mako ago omwami tunuulira mukyala wo weebuuze naye ddala ddala omuntu ono value ye eriwa webu ebibuuzo bino bye mbagamba mubirabanga ebyokubalata naye bw'okiyingira munda kiina engejje kikyusa ekyenjawulo Alan kusasira nkulengedde Abimdin Juma nkulabye naawe bale kubanga kwoli kayuma kanyuma epimak good morning njagala nkubuuza ekintu kimu what is your value addition bw'oba tolina value yo gwe ng'omuntu you cannot have an addition tolina kyogatta ku bantu bw'oba gwe tomanyi muwendo gwo gw'olina tolina kyogenda kugatta ku bantu naawe tosobola kati weetereeze and you can baako sikiru gy'oyiganga mpya baako ebintu by'okola ku mulimu gy'owangaalira mukama walabe nga you qualify for an upgrade oba promotion oba salary increment abe nga atumira gavumenti kino kijja kukola bw'oba oli muyimbi bw'oba oli MC ng'olina by'okola baako ebintu by'okola ng'omuntu okuhayaringa alina ebintu by'atunuulira values z'atunuulira za njawulo nze simala gakola buli mukolo gwa mbaga no nina ebibuuzo bye mbuuza nga twakatandika okwogera bwe bikulema okuddamu nkugamba ngenda kufunira agenda okukolera ngenda kufunira agenda okukolera because I know my value. What is your value? Kuba ku simu 0752101103 oba 0793101104 ombuulire what is your value ali ku Facebook nja kusaba osigale ng'ombuulira naawe wano ngambe gwe biki by'obadde okola nga bibadde bitwala value yo oba contracts kizosayininze nga ziri dubious humongously exploiting you naye nga basinzidde okwo kwe bakubbidde engombo yaffe egamba abantu ba wansi let's evolve kuba essimu essaawa zino mbuulire kyanjawulo ki gwe ky'obadde obuusa amaaso nga tomanyi wathyo kuba essimu tutandika okunyumya mu mboozi eyo radio 4 halo twewala okubiipinga kuba bw'oba okuba weewala obiipinga radio 4 radio 4 sebo weewala okuweereza mukulu kyambadde nze kyamagero sebo ani mukulu kyamagero gwani era osinzidde wa ono abeera ssente agizagiza embulya otyo kakati mukulu kyamagero oyo kantu kenjize
abantu abasinga tukula munange emirimu omunange era batesimanyina ekintu okirabyeonatulamunga fayetaitinga eyo obagaza kupoota omutwalo gumu ogwa sente agamba gwanakangulye gakola nenja ndowooza olaba eyo value yo radio 4 radio 4 sebo webale tuweereza mukulu naawe okubaka ani ono ono yekali simate okuvena muwongo olina muwongo what's your value nze baluli yange era nkimanyi bulungi nti nze ntunga ngoye naye ati nemanyi nti kyenkola kyenkola kirikiri ate kyempisaawo erodi bwajja n'abanga anteekawo entayagala mugambirawo nti valu yange siwewendi ago gemanyi g'omuntu wa wansi tusigale nga tutambula bwe tutyo. Paul in love, Agambia, good morning from Australia, sneaking out to watch you for a minute. Thank you so much. Webali kubango kola, MC Waiki, Young King, kurenge diwa, webali kubanga kuoli, webali kubango kola, oli mukozi. Radio 4. Okay, onona ya fudeko, oja kuwa kusimu 0, musambu 5, 2, 10, asaru muemu 0, 7, waba 0, asaru muende 7, 10, ana muemu 0, nya, njagala webu ze, what is your value, chenyagala watuogere. Awe njagala tuogerere ddala kwegamba tunyumye emboozi ng'etambulira awo okitegedde waliwo neyaweereza edda message kangisome ono yagambye nti buladi yagambye nti buladi tomanyiwonzije onzije mu katebe ate nga ye nandutu Esther agambye good morning Andrew, thanks for the show. For sure I really tag someone in this program watching you live in Bududa. Webale kubanga owuliriza ate nga byowulire obikola mbagamba nyo mbikole tomalaga uliza nesigala ngu obikola. Alex Kasanda agambye nti kwaliwo bali kubanga kuoli nnyo ono agambye nti muganda wange nze value yange ntegedde lwaki nze bulijjo bampa emitwalo ena ate bannange nebaba wa mukaaga. What is your worth? What is your worth? Radio 4 no sebo amukyamagirayo bali kuweereza naawe okubaka ani ono mutereva abeera sekyanto alikalangala valiyo yange eriwa nkiteeka muwongo ne mundowooza nga nsalawo nti kati ku kiseera kino wentuuse nina omulimu gwenkola otyo akasente kenfuna tekata mumala kati nange nina okuteekawo ka bizinesi kange ebbali okubeera nti nyongera ku kasente kange kaba bampadde eno gyenkola era nga katikusaanga bizinesi kange negyenkola gyetankolesa kati nga ntimanyi era nkirina mu bwongo nti mu mwezi ogujja oba omwaka ogutandika nina okwongerako kasente ago gemanyi g'omuntu wa wansi webale kubanga weekuumira ku ekyo bwokyo. Radio 4 good morning sebo ndi bulungi Andrew gamba otya siina tabu anyonera osinzidde wa ono kirama ne musinge ne muyenga otyo kakati andi ogenze noyogera ku kintu kya knowing your worth I've been working somewhere for like around 4 years otyo naye nga bw'otunulamu ogenda n'olaba nga man they are not valuing what you're doing obawadde ensonga okuvaluinga what you're doing. I have been really there working so hard. There is nothing I've not done. Ndi muntu atagezako okugaana okola omulimu. In most cases, if I can do it, I move for it. Okay. But you work, you know, ne basigalira nga tebasiima. Your bosses be harsh. They are selfish. They look at their side. They don't want to increase your salary. You give them ideas naye nga gwazibawadde they don't give you a chance to implement them or take part. They bring in someone else to again implement. So you realize bakuza wansi they are not realizing your abilities. And again you're not having space to do your other things. Chitegera, I'm passionate about media because I've studied mass communication. But if you try to do something out, you know, let's say you've gone to record a demo, they do not want bagala budisa obere office, so you realize you're not getting it your time to do maybe what you have passion about, and where you are, you're not appreciated. So I decided to take a move and move out.
step out. I don't know if it's a bad one, but in life, sometimes I believe if you're to start, then you have to start. Absolutely. Webale kubanga okore cho osinzi demuyenga. Walwebi ntuibiri ainacha yogede chenjaga lo kutangaza kubantu fena. Nchobera kumulimu nobanga bakama abowa wa ideas. Echama zimanga wibazifunamu. Evi ntubino nabagamba lulinti tutandiko kuhigo kusebi ntumubu wandi ike. Boboli na idea yo. Boboji wandika. Ngojitwala mbaka mabo. Teka wobu kwa kulizo bagame nti chino nze nchirese na njaga kuwela a part of the execution of the implementation. Obagame nti no idea yange era nandi agade ekolebwe na yenga mwenchiri nyinzo kuba sikitegedde bulungi newe tunachi fine tuning as a team. Tugenda kubako wetulaga. Ekirala babosi bo yinzo kugamba nti okola nnyo. Erange chama zimabandi kuongeza musala, but you're not working smart. These are two different things. You can work hard, but when you're not working smart. Okuwakinga smart chitegezachi, chidayo kuchenda somesa last week kurokuna. Investing in social capital. Mubabosi wabano, nonya anyako la decision ezenja ulo. Omuntu ono musembeze. Mufule mukwano gwo mugambe chama zima. Embedded bweti ne bweti ninja kakula bweti ne bweti mumaking okubera nti alia part of you mufuro okubera nga kwegamba ye mentor wo aulirenga buvunanyizibwa bwo okulaba nti ova kudala eri okudda kudala eddala. So that woleta ideas zino ye yabera kulwanira wali mu boardroom wali wentalonze zempangula na yenga siri mu boardroom but because abantu abali mu boardroom mbalina ko social capital nzengo muntu bagamba nedda kya magirwano tugenda mutera wo mukono ontegedde bulungi. So that is working smart. You invest in the social capital, you bring closer these people who make the decisions that need to be, then you start to work hand in hand with them. That is, you know, in one way or the other kugamba cushioning your worth or cushioning beyanga behangana kono dagambe. Sometimes back at home they used to unlock me, rather to underlook me when I was in high school, but now they don't call, they do call me asking for money. Ochegede yebwa to bwagambye walwa nagambye nti webale nyu amageza marunji mukama achikubalide onagambye nti I tell my employer what I am bringing to their businesses. Andrew, I am hardworking, reliable and good at timekeeping. I have used that to market myself and I can see the fruits. Ochegede Moses ochegede bulungi onagament. I am a fishmonger who is empowering the youth at the market gemanyi webale nyo juma era juma fune namba yange Facebook page yange ya Andrew Chamagero tuje kumwala wotogere n'abavubuka abo njakujja twogere. Musham omunene unapologetic wa Bobby agambe thanks for the program. I've been missing out webali kwango komyewo network yateredde bulungi nyo onagambe good morning from Cape Town. I like your show sigalanga nabe Cape Town bagamba bakole ate ye Godfrey Ahabo ali Thailand webali kwango okole yojoli yonabuli ali kumawanga ngokola chintu chamanyi ate ye Patomu na Kampala agambe I think my value is the perfection and timekeeping I apply at work. Am I on the right path? Yes, you're on the right path. Because when you keep time and you value the perfection, chitageza ofayo nyo kuteka mumu byokola okulaba nga biguka. Ziri atano mukaga izaka itakusawe kuminemu. Nga maliriza. Nja kusabo kwate akatabo kafakato na kukowandika mumu to-do list. To-do list eno nagamba bwekola nti chintu cho wandi isi. Newe teka kwa mfuna njizwa ntweziwelela sawa munano teko kwangu mimezo jabikola. While everyone is running bagenda mu Christmas bagenda mu shopping abali mubichi gwenjaga lo wandike bintu ibiri byogenda okolo na kuruwa lero. And you make sure that before 2 p.m. ogenda kwangu bimaliriza. Biwandike kakasanti obikola. Kakasanti obikola. Toko mau genda ku Facebook nonye page ya Andrew Chamagero. Erikoka blue tick, it's a verified page. Contact zanga kwezirioko inbox za mumpeleza nsoma netunyumya tweyambye tutya. Our slogan yegamba omuntu wa wansi, let's evolve. Embozi ya febwe tambula bwecho mu muntu wa wansi initiative tugamba tulino kweyubula.
na yeto jakoma ogena ne ku YouTube emboze ne sigala jeri ojisange yo osigalenga ojisharinga nabantu abenja ulo so awe wali amanyi gafe njagalo beba zayo na jemusinzi de atewo bate wekiririza mwa I want to tell you that I believe in you bababa abantu bagamba nti ensite soboka nze njaga nkutegeze nti esoboka. You're listening to the right vibe. You're listening to the right energy you need to propel yourself in the next great season. So the soil is changing. The seed is changing. The season is changing. And I'm preparing you for that season. Otega debulunji. Mukama bankumine yonaje musinzira. Na yen sigalanku gamba. Ntibako chokoro muntu wa wansi. Chiwandi ike obeko chokora lero. Tokiri za luna kukufa. Ngalugenze tayo. Bako chokora. Mukama bankumire, have a very lovely day. Nenga sigala nkugamanze nkukiririzamu kati sigade chirijoli.